ngo okalanga akantu ko bulungi obwenkwawa buki bonna bonna ogasse yonna ng'omwana twagenda kulya naye ng'era tekikyoka nnyo nnyo ky'amaanyi. Ati nga ngenda ku musawo ngamba nkubuulire mwana wange nti omusajja ono nga mugenda kulwana paka kufiirawo kubanga siggwa alwana wekka okubanga omufuna. Ate abakazi abasinga bonna balwanisa ggwe lwa nsonga nali muganzi nnyo eri omusajja oyo kuba nali mukazi mugonvu, eby'ekisenge nabitereeza bulungi nnyo kati nga muweera ddala obudde bwe. Ate mbakazi bali baali bakulu nga nze alimu ng'omuto waka nga mubeera naye n'akuyita erinnya ly'omukazi oli. Nintuuka ekiseera nga bintamye. Okwo konna kwali kwagala. Nga muli mu kisenge n'akuyita erinnya nti Doreen. Nawulira nga sikyabitegeera ne mugamba ssebo okoze eki? Nagamba sonyiwa sibigenderedde nange neesanze bwe njogedde. Ne mpulira nga kisusse. Nga toddirizamu n'ogamba naye nze nange bwe mba nga mbikola njagale nange oli asobola okukikola kale n'owulira nti kimuwunzizza. Ebyo saalina kye mpulira nagamba oba awungaawunga abalala bo nga bamuwunza. Ne nzijukira method eyo already nga ndi mu period. Nekikuba oba wali okirimu. Nali already nkirimu. Ngenda bulungi mu kiyigo. Nfuna ekikopo kyange awo kyesikozesa nnyo. Ngenda nenfunayo akasaayi katini nnyo. Alosaana kukategeera. Nenkola bulungi juice we ali weyita akafula ofunyeyo akufulula. Ofunyeyo anfulula. Yayita mu mpale. Mpale. Oh my God. Yaggulira kalabo aze Nika. Nika nefuuka. Omutima ne gwesikamu ezigira n'ogenda ng'ozigaba. Naye yasigala weemu. Yeemu. Ye yankwata. Yali akuloga kuva ku musajja gw'oyina mu kyankalane akweddize. Ogenda bitegeera mu maaso.